mumimanyi namawulire gano gakoma Kampala nenga mumimanyi. Kura final channel kuoli onako olwalero nga wetu akugambye tugenda kuberanga tusinzira Masaka. Tuli Masaka eranga wobitegeera kumacha twabadde ku kitebe ne rubanga tusimbula. Onako olwalero nsazeewo ngende ko mu field. Ngera wo gamba ntino kogendo labe tuza tukola show zino. Ne Faruka ali nga tugamba tulino genda ke Masaka. Oluvanyuma lw'okubeera ntino abakulu bali bagamba ntino ebintu bye Masaka. Tebajja kukiriza ovulo Kyagulanyi bamugobye yo balina abakulembeza abateeketeeke. So mbadde nino genda ndabe ddala kigenda kuba kitya. Emabegaka awo omujjukira waliyo okuziika omukulu Abedi Bwanika ne banne ne basiwuuka empisa ne baagala okubeera nga bakyankalanya omukolo mwalaba abantu abatimba ebipande era nga bagamba eddoboozi ly'e Masaka oba obukulembeze bw'e Masaka obuteeketeeke bwe butegeerera Masaka ne tukamba ne mu mulembe guno wakyaliyo omuntu ayinza okwefuula Godfather w'abantu ndi ategeerera ekyalo. Ebizibu ebiruma abantu buli omu bimuluma bubwe. So olwaleero twasazeewo tugamba katulabe katuwerekere. Njagala okwebaza omusajja King Saha twabadde ku kitebe eyo yabaddeyo era n'asimbula Bigai yabaddewo be bayimbi be nalabye ne kabako abaddeyo benda byeko. Faruka ali muna Masaka ngawe nabagamba musajja wange oyo yategeera obwalo bwe Masaka. Olwaleero tulese ebya kamera nagambye owaayo tulese leero katulabe bulabi. Embirigo tebadde nyangu, enfufu ebadde nyingi nnyo, ati ya gasi nanyoka mukaawo kayala. Obaddewo okubeera nga Bobi Wine bamuyisa mu byalo naye ate weewuunye mu byalo ng'ate abantu bangi nnyo. Era olugendo luluddewokko okubeera nga pulezidenti atuuse reetiko ku kisaawe, atuuse reetimu olw'ensonga nti bamwekolobezza mu kyalo. Naye ate oyinza okugamba it is a blessing in disguise kuba bulijjo bagamba nuupu amaanyi gaayo gajiri mu butawuni. Katuwebanga eyise mabega eyo omanyi wootegeerera abantu abasombe obasanga ku kisaawe nga kyajjudde dda. Naye kasitojjo olabanga eggaali ejjekula kitegeeza abantu b'omu bitundu be bajja beeyungako okutuukira ddala eggaali weegejja neebeera nga tekyasoboka. Sirabangako bantu basobola kubeera kilomita emu mabe kilomita emu ng'ekutte kino kugambe ntya. Nyinza okugamba teberezaamu olunaku lw'abajulizi nga luwedde ng'abantu baddayo eggaali n'esimbulanga ya kilomita emu oba kilomita bbiri abantu we batyo obungi bwabwe bwe bubadde e Masaka. Tujukirako Bobi Wine mu biseera biri ebya kampeyini waliwo yamugamba amudegetiwe tukoboko yali omukyala yali omukyala Evelyn Anite amudegetiwe tukoboko. Ko Bobi Wine I'll break the gateway to Koboko. All the barriers naji busting open. Onaku olwaleero azemu n'akola record eyo. Oluvanyuma lw'abakulu ba Mpuuga Abedi Bwanika obagamba nti no tajja kusukka lukaya simanyi oba yayisewa but all I can say Masaka's gates have been burst wide open. Sindi no na gate zoka oba they have been vanished. Zibaddenga zisaanyiziddwawo olwa namungi w'omuntu azze okubeera ku tuwa za pulezidenti zino. Masaka yabadde erina okubeera statement. It had to make a statement. Twalaba mukono kyaggwe ne tugamba abantu b'e Mukono bawaze naye bannaffe bannamukono tukkirize ab'e Masaka batusinze. Ab'e Masaka batusinze mulo kubanga it had to make a statement. Kino kirekawo abakulembeze wano. Jukiranga Masaka tennatuuka wabadde yakabonda akatudde akabadde yawo ne kagamba nti nno kekutudde ku nuupu akabonda ako mujja kuba mukafuna mu sho ezinaddakaawo ku da final channel nga tukateesaako akabondo ka DP block omuli mukaaku omuli ani ono omusajja mukaaku namulabye naani omanyi kati obukoowu bungi sisobola kubeeranga mabike mujjukidde nga bagamba we shall not allow Bobi Wine bilito our leaders like Mpuuga and Segona wandivuddeyo mangu newe distancing mu bintu bino kubate Segona namulabako juzi ku polisi nga asaba olukusalo no polisi yawadde nupo okubeera ngaekolaki ng'etambula simanyi waki mukaaku
wa yogedde ebintu yo ali noteeka mu kanso wa fisigona ngomotera muchi yogera boogezi Mpuuga kale oba kagabo oba ani omulala ani ono weno enjeru eyo yogera abantu we batyo ne wano ku kitebe ne ku kitebe no mu kitebe No, aku cinta muka tu dua tu cikir cira. Kamu lah orang yang solom muka taku. Naye, sija barisa yo oruna koruare lo. Cengen dokola, kang kuate obutambi obukoze highlight. Obukoze highlight imbenga mbawa wamu. Oruna koruare lo sibi aku tu lamu sofa kuban nyonyola, aku tu laku benci ban nyonyola. Ebi dia kuwa bi ancia. Naye katika angku lagi, bana iba nama saka mwe bali nyo, kukola statement. Mwebale kubera nga bannamasaka yo anonjogera nga achi nga munamawulire obango muwagizi nabe kanchali munamawulire omutufu mwebale kola statement ndi mweyogerera teri abategerera mubadde mugenda gamba statement chi bannamasaka bavudde yo ne balaganti edoboze eliyabwe teririko abategerera afuna yo omukuru omwe yagamba tulina bakulembeze abateketeke omukuru oyo owa Buganda abeerani yagamba balina bakulembeze abateketeke simanyi okubeera nga olina ekitundu kyokulira ate abantu b'okulira bwe wavaayo mu kereziya lutikko n'osooka ogamba nti bannaaye fe bano tubategererera abantu abatalinaamunsa gwembeera nga mu by'obwakabaka okkirizibwa okulekulira simanyi oba osobola okulekulira osobola okukkira ku makya n'ogamba temukkirizibwa tosobola kukubasa abasajja bwami ate kati abanuupu abaganda tuli bantu bawulize nnyo tosobola kukuba kabaka bwami so ekyokulekulira obanga gw'okubya obwami nedda nedda ekyo tukisazeemu naye statement ekoleddwa nti Masaka ng'era akalulu we kaali abakulembeze bayinza okuba bakyuka naye abannansi oba abatuuze b'omu kitundu bo bagamba they are still nope they are still red era kala yaabwe ekyali red naye Masaka eno Masaka tetugeze Masaka eno ejja kusuula omuntu eddalu mabega kawo twalaba tiimu MK nayo ng'ekubye Masaka tetugamba yi naye banna Masaka baninga tebafaanana kubanga bali be bamatooke bano bafaanana bulala nnyo Genderao. Masaka awo bajjuzaawo ate waliyo omukolo oguliyo nga 21 kati awo twagala ebintu bino bireme byakubeera nti kujjuza kisaawo twagala tulabe ku ggaali nga ejja ekula eggaali ejja ekula tetwagala byakusomba wano ffe nga bannamawulire era tubasuubiza wenaayogera ne musajja wange Faruku Ali naŋŋamba jangu nkubudamye e Masaka wenaayogerako naye n'agamba jangu nkubudamye e Masaka enja kuddayo kwa 21 naera kamera za da final channel zibenga zikutuusaako ekigenda maaso abe Masaka wenna akayimba ke bayimbye nga baka ani yalya ani yalya ani yalya ya sonyonyi wacha okole ebintu ng'ebyo mugambe muki Ani aria? Hey! Nena mubi manji? Manji? Ani aria? Ani aria? Hey! Mubi manji? Jama uri yega luka kuma kambara. Nena mubi manji? Ake jajitu zisa mwa manji. Kubanga ha? Kulito wa kila magama njike, mubi manye mwe Kwa kielu, kwa wakuta abuza Andi kia sezondano si manyachi, mubi manye Echachi Echachi Emichi Kino chineke muna kino pangu kwa ya chichino Emichano Hey Kale mke kanyo kerevi angie Wacho otandika okuyimba ebintu ng'ebyo ani yali emmere gwe mbadde ng'amba abe Masaka muyimbi ani ekintu kino kyaliko misinde gya Kabaka mu lubiri era waliwo abantu abayimba ani yalya ekintu ky'okulya kigenda kirinnyo enkandago ate dolose kikubo akyasaba emikono
Nasembi okumanya ngali mu kikumi asatu munaye tukimanyi bulungi nti emikono tegijja kuwera. Emikono okusinziranga ebitambula tegijja kuwera kuba ate waliwo n'akabadi akazze akapya. Akagamba nti no ensonga sekikubo zanoonyezaako emikono gino okuwera bagiteeseeko mu Palamenti y'eggwanga Uganda tekikyasoboka kubanga waliwo abagenze mu kkooti ne baloopa emisango egyo gyennyini ekitegeeza nti tebasobola kuprosecutinga kintu kiri mu kkooti so tekijja kujja ku floor of Palamenti ngera walaba DP no FDC FDC bali bagamba balinayo olukuŋŋaana lwabwe olw'okulonda oba biki ne babeerayo ate abagenda mu kkooti ne beeroopa. Kati kigambibwa bano baani yali abagenze mu kkooti ne beeroopako be bennyini omusango naye nga bagamba tetuyinza kuteesa ku bintu biri mu kkooti ng'ate bo bennyini be beeroopye bababuuza ani yaloopye mbu bo bennyini sekikubo kale naye ebintu bye bibeerawo ne bibuzaabuza naye the clear message is nti mu butuufu it was immoral, it was an immoral act era bannamasaka bagezaako okulaga statement nti it was an immoral act. Oli ayinza okwebuuza lwaki Masaka ekutte nnyo olunaku olwaleero. Masaka ekutte nnyo olunaku olwaleero olw'okubeera embiranye y'obukadde ebitaano. Ebitaano abaana kye bakozaako Mpuuga ne Mpuuga. Obukadde ebitaano Masaka ogijenyeza mutwe n'ogirekaawo. Nja kubeera mbateerawo obugambo. Ne supiki ya president Kyakoze ebisigadde banaye final channel olwaleero yazeeko eno tujja kubanga tuddayo Jessica no kinebbeemu n'embeera nga nsobola okubeera nga ndikodingayoko era nga nkozesa akasimu kange sound bwe baterikiriya bulungi badde nokozesa akasimu okubeera nga butuufu mbatuusaako embeera nga webadde obadde kuna final channel B in the know mu special edition eyemasaka era national wide tours ezanup nga tugoberera abantu bazogera kochi abantu bazogera kochi kuba kye kiriwo kati era kye tugenda okutambula nakyo kuda final channel kooliza nero Faruku Ali angambe tunasisinkana nga tuzeeyo e Kampala tubenga tusobola okubatemeratemeramu ensonga zino nga bwe zitambudde obadde kuda final channel webale kubeera mulabi mulungi atugoberedde okuva ku makya kuba kino kyali tukibasuubiza nti nno ekyemasaka kyo tujja kyenyigiramu buterevu okubeera nga tukumanyisa gwe wenna wenna gy'oli mu nsi yonna gy'osinziira bano wenjagala okutumira ku bannange abali mu America Tina mu America awo mwami wasajja mu America Olivia Nakonde mu America ani awo omulala ali mu America atera okumusindikirako obumeseji bambi n'ambuuzaako mwena mwena abo mu America tubaagala nnyo Rina Kezi akwataganya Asia Arab World bannaffe abakubira ekyeyo mu nsi z'Obuwalabu Sekanja Kekataawo mwena mwena abali e Hong Kong Penny sakwera birawe Hong Kong ani awo omulala ali e Hong Kong waliyo Shakira waliyo mamani waliyo musajja wangono agendo abana ya Hong Kong omunansonyiwa Hong Kong mbatumide nnyo kubanga mugisha jali nnyo NASA musajja oyo egwa yagale mbotoka NASA osobola okwogera naye Hong Kong awo jali ne mugisha naye jali mama Paul sikwerabidde wamu ne Joyce nawe nkutumiddeko nnyo Hong Kong awo mbagamba mukikwataganye Hong Kong awo ate nziriwa Canada ninayo Mike ninayo musajja wange omulongo William Mulongo Diaspora Foundation omusajja kaye kyemanyika yagamba bannaye bayise waffe mpiji musajja wange kakalamu naye gyali e Canada Bini gyali e Canada ani awo omulala ali e Canada Nalongo Nakato ali Canada waliyo wini awe Canada no nayo sebo ebaddewo nnyo e Canada awo ebintu ebito bitambudde olunaku olwaleero bannaffe bannamasaka bannakyaggwe Banna Uganda wonna w'osinziira okubeera ng'osobola okubeera ng'olaba da final channel nkwebaza nga za Nero ne kugamba nange olwaleero binsusseeko bwe ntyo bwe nkikoze obadde ku da final channel B in the know we meet yet again nga tulwogera ensonga zino in detail we out.